Deal TV, learn and earn. Mulimutia, mujeba leko mikwano jange. Emirimo jigenda jiddamu okutambula mpola mpola. Naye nga embeera gye tulimu yo si nyangu. Business zitambula kasobo. Lockdown ekyagenda maaso. Nolwekyo gwenna olina okubanga ofuba nnyo okubanga otetenkanya, ofuba okubanga oyiiya, okulaba nti ate eno pandemic eya coronavirus COVID-19 tekutwala. Naye nga tetunaba kumanya kye tugenda kwogerako olwaleero ku Deal Coffee wano ku Deal TV nange Mayas Manja Yusuf ku njagala obe nga okola ekintu kimu ekisinga okuba eky'omugaso. Subscribe to Deal TV Africa ku YouTube tube nga tukuwa ekisinga. Leero no muganda wange wano ku Deal Coffee njagala nkuwe ebintu bitano. Opportunities, tan, abantu zetubusa amaso, zetutatwala nga kya mugaso, songa they are valuable opportunities. They are huge opportunities, zetulina today. Naye, olwokuba nga tuli limited by exposure, olwokuba nga tuli limited ne obuyiya, n'obunonjereza, ne tubisula muki, ne tusula yo, bakuita kusula muguluka, nitubisula muguluka. Muganda wange, bobango okera kumacha, nofumbe mire. Ochitwala nti buli muntu, chabuli jo, buli unaku, usubula okufumbe mire. Nebo obola vieko kubantu abasiba, ngatibafunye mire. Rumanya nti aa, emere eno, chintu cha mugaso, echiri valuable. Echintu echetaga, okwata nobwe gendereza. Banji emere tujonona. Banji emere tujisula. Netufumbe emere jetutajia kumalawo. Na ye, nga, opportunities, nyingi. Emere, okay, newobo jifumbe jotagena kumalawo. Ojiko zemochi, olinawe bisole waka vyorunda, vyosoboro kujirisa. Osoboro kujiza ako, nojifula, nga leftover, no, nwaruwe nda matoke, nagagata mama pia, noba angatene ncha, osoboro kujiyako, oba oyonona bononyi. Kati opportunities zengendo okulaga leero nadala mu mbeera gye tulimu nti waliwo opportunity eri mu kusomesa nga tukozesa n'enkola eya technology. Naye nadala wano mu ggwanga eryaffe mu mbeera mu mpangalira erya Uganda batono nnyo abafuddeyo okulaba nti tukozesa technology mu byensomesa. Kebe ministry ya education tefuddeyo kunoonyereza kulaba nti esobola etya okuincorporatinga technology mu kusoma. Abagezezaako okikola aba online teaching waliwo amasomero ge tulabye nga budget mpitirivu ne bagamba nti omwana omwezi gumu agenda kusomera milioni emu emitwalo nsanvu. Bameka abasobola okwaffordinga ezo. Naye nga bwe tuba tukozeseza technology, ezo milioni mu emitwalo nsanvu, ojja kwesanga nga zisobola okusomesa kiraasi namba subject tamu. Naye ani agenda okutunyiga ku matu tubenga tuzukuka, tubenga tutaking on opportunities ezo. Fe, olw'okuba twamanyira nti omwana akeera kumacha n'ava waka n'agenda ku somero. Era banji nebalaba nti omwana esomero ne liba liri awo kumpi ayagala abamunone na vani. Kuba vani kyakwejalabya oluusi. Ye kye ekimu essanyu. Naye ng'omwana asobola okusomera awaka, asobola okusomera online with technology ate n'afuna ekisinga oluusi n'ekyo kye yandifunye ng'agenze ku somero. Nali njogerako n'abamu ku bantu be mpangala nabo. Ne mbagamba nti watya nga tufunye engeri ne tukwata cameras ne tugenda ne tulikodinga abasomesa abamasomero ge tulowooza nti malungi ne tukwata omusomesa asinga okusomesa mu mathematics mu Uganda oba ali Kabojja oba ali Green Hill oba ali Kibuli ne tumulikodinga gundi cost jaino kusomesa yonna tamu. Then ne tukwata ne government nebange esobola okuba nge connectinga internet ku masomero gonna
Bweba internet eremeddwa ne tubanga tufuna projectors ne tuzitambuza mu masomero gonna mu Uganda. Ebintu bino bye omuntu byasomesezza ne baba nga abaana basobola okubanga babifuna ne babiplayinga ku projector ne batuula ne bawuliriza ne basobola okuba nga bafuna kye kimu n'omusomesa ali mu Kampala nga n'omwana ali e Kapucholwa ali e Bundi Bujjo nakyo kyafuna. Kitegeeza nti tugenda kuba tujjawo omutindo ogw'ekibogwe oguli mu masomero agamu ne tubanga ate n'abaana abatono abangi abali mu abatono abali mu bibuga oba abali mu Kampala wano bonna basobola oluganula mu nsi yonna. Okitegeera waliwo muganda wange kanveeko ku mulamwa nti waliwo ekintu kati kye tuli mu creatinga tesimanyi oba kigenderere oba tufaayo ne tukirowoozaako. Nti waliwo omwana ng'asomedde Kampala ka parents. Naye waliwo n'omwana asomedde ku Nzizi Church of Uganda. Ewali omusomesa wajja omulundi ogumu omwezi. Owali ng'ogenda musanga mu P7 nga tasobola kusoma sentensi za luzungu ziwera 3. Naye omwana oyo yagenda okuwangaala n'owo gw'osomesezza mu Kampala parents. Kitegeeza ki? Nti enkya owuwo bw'anaafuna omulimu mu URA ono agenda kubeera asikaali ku Shoprite ku supermarket yonna ennene muno mwantabani wo gy'agenda okugula ebintu. Gw'olowooza ono anaaba musanyufu okulaba owuwo ng'ali mu bitafutafu alya ng'omwana ye ali eri akuma bukumi. Kitegeeza abagenda okubba omwana wo bamukuba amasasi bamuggyeko benze eyo gy'agenda okuba ng'akoleredde be bali be mutafuddeeko kubanga mbawa education eri even n'eyababo. Emikisa gibaawo ebintu byawukana naye tugezeeko okubanga tufuna even distribution of resources. Kati nzira yo opportunity endala. Opportunity eyokubiri ye opportunity eri mu agriculture. Bw'otunula wano leero kitulazeeko nti emirimu gyonna gisirise. Ensi zonna zisirise. Tubadde tutinkiza ne Bombardier, tutinkiza ne airline tugizeewo. Naye ze ezimu airport ze baasooka okuggala. Ne tutunulira nga ba essential workers tusigazza ba security, ba namawulire na ba health workers. N'abantu abalimi. Abaleta akamere ere mmere motokeze mmere zosigadde zikola ki zitambula nga ne taxi bulijjo zimulowooza nti za mugaso tezikyakola ki tezikyatambula. Kitegeeza ki there is a huge potential mu agriculture industry nefe tutwalira ddala agriculture nti w'abantu abatasoma nti w'abantu abatalina mulamwa w'abantu abasirusiru era abaalemwa. Waliwo agriculture processing, waliwo agriculture modernization. Ebintu ebyo byonna byetaaga sente. Abagagga abandi badde sente ezisimba akeedi miliyoni ne miliyoni ne zirwawo zidde myaka 10 myaka 2 bozitwala mu agriculture zigenda kudda myaka 2 myaka 3. Naye opportunity ziri mu agriculture tetufutsobodde ziraba tutunudde birala. Lowooza muganda wange abutaka bwaleka ewammwe genda obeeko kyokakolako. There is a huge potential mu agriculture. Omuogo gumu go tunda siringi 5 bogusala asala n'ogusika mu crisps za muogo ogenda kuba ng'ogujjamu 2,500 kitegeeza amagoba ga 2,000 kirozeko. Opportunity endala gye tutatunulidde gye yeya data. Big data. Kampuni ngazi Facebook, ngazi Google, ngazi ezo ziriwo kuba nti zimanya biki abantu bye beetaaga. Nego wewunye nti n'enguudo eza wano e Uganda okola Google Maps bali bajja ne bakwata ebyalo byaffe bo ne babanga babiteeka mu computer ne babimanyisa ne babanga bali mu kufuna sente kwaba bagendo bikozesa
nti yo muntu natandika okozesa Google Map company nefuna sente nayenge ebyalo byekozesa byaffe wano nekirowooza emu watyanga wakedde ku macha nobanga omanyi kyensooka okukolanga nakazukuka ki kyenjagala okulya ku macha ki kyenjagala okulya ekawungeezi wa wenjagala okusanyukira wa katugeze omuntu bw'oteekamu awo email yo nti data mungi gw'oteekamu era omuntu akumanya kyobakumanyirako nti singa ogenda ku YouTube ojja kwesaba nti bw'oba osaakinga ku mipiira batandika kuleetera bya mipiira bw'oba osaakinga ku bya wildlife bakuleetera bya wildlife bw'oba osaakinga ku music bakuleetera music lwaki nti bo bakuŋŋaanya data kwatako ne baba nga gwe bakozesa okufunamu ssente naye wano bingi nnyo by'osobola okuŋŋaanya n'oba ng'ofuna data gw'osobola okufunamu ssente ne tukola kampuni ezaffe natutunda ebikola ki bimanyiddwa ennimi zaffe zo zennyini tezinnaba kuteekebwa mu kompyuta ezisinga oluganda mwe luli n'ojja kwesanga oluganda olulimu nalwo lutono ne ggwe nga bw'oba okoze app bw'oba okoze webusayite n'ogiteekamu ebigambo by'oluganda ebisinga ng'era anoonyaku ebyo bigambo by'oluganda okwagala obimanya anoonya wuwo ogenda kuyisaawo obulango obenga osobola okufuna ssente mwene embeera twetaaga tukyusa obwongo tuzuukuke tunoonye engeri ki gye tusobola okufuna bakitaffe bajjajjaffe bwe baba baagaggawala mirembe gy'abamafuta mingi kati tekikyasoboka bwe baba baagaggawala mu mirembe gy'okuba egy'okukola amagendo kati tekikyasoboka kati ggwe omuvubuka w'omulembe guno tunuulira ngeri ki gy'osobola okufunamu ssente data akola era osobola okuba ng'okola ki onfunamu ssente ekintu ekyokuna kye tugenda okutunuulira kye kintu kya blockchain technology ekyo nja kiyimba emirundi n'emirundi naye nsaagala ate tusigalire nnyo muganda wange bw'oba ng'osobola okufuna siringi 5 n'oteekako ka data n'ogenda n'onoonya ebifaananyi by'obuseegu n'onoonya firimu za Jackie Chan n'onoonya ebitagasa teekako leero data ogende oteekemu mu Google blockchain technology okiyige kitegeeza ki you either move the future oba sigalira ensi ekuleke kitegeera abantu abasinga bw'oyogera ku blockchain technology balowooza ku ku cryptocurrency balowooza ku coin but cryptocurrency is just kantu katono nnyo ku blockchain technology. Wisegera blockchain technology agenda kuyamba kukyusa engeri gye mu keeping amu files zo, engeri gye managing amu organization. Nti abasajja bali abazungu ababadde batuweereza obuyambi baakooye ssente okuba ze batuweereza nga bazibba bubbi. Kitegeeza ki nti ssente zaavudde e Geneva bagenda zikozesa blockchain technology babenga bazigoberera paka ennaka piripiti kwe ziyina okugula boa hall balabe nti zikoze kye ziyina okukola ki okola nga bagoberera nnusu ku nnusu kitegeeza ki waliwo wano benda abannaffe abakaaba nti bwe bagenda mu bululu babubba blockchain technology esobola okugoberera akalulu okuva ku kyalo we baakakubidde paka ku collecting center gye bakalangirira mu electro commission nga tewali akatampalinze nako tewali akakutteko naye ggwe agenda okwesimbawo ggwe MP ggwe akayana ne bano wali ovuddeyo kunogamba organize gavumenti tututeekewo ssente bwe ziti tuimplementinge blockchain technology tuve mu kukaayanira obululu oba opportunity muzirese bulesi ziyitaawo eddagala libbibwa blockchain technology is the solution naye abagenda okuimplementing abagenda okugikolamu era bamalizanga bantu kitegeeza ki gwe munnanga asobodde obisoma n'obitegeera ogenda kuba ng'osobola okuba strategically positioned to succeed in the new era nga maliriza opportunity esembayo ye media ownership abantu abasinga bwe tuwulira media tulowooza radio
tulowoza TV. But media is a broad thing. Chisukawo. Today, abantu abamu muulidde ku social media. Ne social media, ofude yokumanya, power yayo chi. The new trends mu social media, osobodde ogenda nazo. Oina LinkedIn account. Oina Twitter. Oina Snapchat. Bwebiba nga Facebook yakulema okozesa lwaki leero tomanya nti gundi ze empya ojembulesinga. Je ne Facebook ekulemye eti okolerako sente ng'abantu bakolye okwo bapromotinga bakola gugamba nti mpulira abantu bakola sente online nkoze ntya nange okubanga naye nefunira kasente. Genda waliwo abasomesa, genda webuze babenga basobola okumanyisa otunule opportunities eziri muki ku online. Because if Facebook is making billions and billions, nga Mark Zuckerberg, yomu kubagaga abasinga munsi, goroza, ekintu ekyo, techiri musente, toina osobola kuteeka kolugo gunole mbeka nawe no bako chofuna. Bobango osobodde okubanga okyawuliriza paka wano, ngo okyatula paka wano, kitegeeza, nti wano ewali kyewetaaga. Naye okukifuna ekyessimba, n'okufuna ebiddako, subscribe, comment, like, and share. Eno Radio TV Africa. Nze Mayas Manja Yusuf. Bye bye. Deal TV. Learn and earn.